Breaking news, breaking news, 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 news. Una woli gamba, news. Mfulumye kwa wabweru katono, nenga tulimu misa wanerubaga, nga tulimu kusabide mioja wa genzi wa nafeba zonta wa Bobi Wine, kubanga chitegereke seko babu wendi YouTube channel ya abwe, ya bidwa, omunyazi ya tana tegerekeka. Wetuwa ugerida ni manager wa abwe, iranga ya badavu na nzibwa kusocial media za abwe, chitegeza anti abazi kubamu wambie, nebamu kube migusa kono kumunyi gensigo, na ababulida passwordi, ilabwe mito bizonto na webako YouTube channel ya abyo. Embelebe zeno ne mbetezi, ya tandi kebange rise, wezata ndiko kufurume ngambo, nga baga anti abantu wa zonto, bage ndo kusinka na jeno salimu sale, muganda wa Museveni, akule mbele guanga bizonto kubita agala. Ebintu bino byabula kubu kakafu, kubanga buli ikira vayo kubiyo gira mtategerekeka, era nga tajibu akadithi. Noluecho, tuwaja ntutegezebwa, ntibali bawambibwa, olw'ensonga nti baddebe ya Mr. Channel okusekeretera government, atinga baddebe bafuna ensimbi eweru okuvuma government, saako n'ebikola ebirala ebitali bitagenda mu mateeka. Obudde buno nga bwe nfulumyeko katono, omupaati lyali eri ali mu kubasabira Mukama abasaasire ebyabasobako, abawe ekiwummula eky'emirembe, naye ng'embeera bw'etyo bw'eri. Guno mulundi gulinga gwakuna nga bazonto bakutukamu olw'ebintu ebitanategeerekeka. Omulundi ogwasooka baakutuka ku Dr. Tia Male, eyali aga nti yagenda kusuwagira Museveni, era bo ne bagamba nti bagenda kuwagira Nuupu. Baakkiriziganya okwawukana era bizonto ne byeyongerayo embiranye ne y'amaanyi wakati w'abawagizi baabwe, aba Dr. Tiba silent majority tebalina bigambo, wabula aba Nuupu ne basigala nga balekeeza ng'endegeya. Omulundi ogwokubiri baakutukamu nga kwaliko kizonto ekikadde ekyali kiyitibwa Opeto, bambi amawulire gaafuluma nti kati kyagwa eddalu, waliwo ne Ssaabakaaki yali amanyiddwa nga yanga zonto. Mujjukira bulungi omusajja oyo naye yakola essabo sayidize wa Kiseeyo, ne baawukana ne bakutukamu omulundi ogwokubiri. Chokera baddamu ne bakutukawo mulundi ogwokusatu. Omusajja bwe yakomawo oyo Ssaabakaaki ne yeefuula ayagala okwegongobeka mbi zonto, wabula kidomole n'amukwata n'emmindi ng'eriko akabonero ka mafiina n'amugoba. Ebbanga bwe lyayita n'addamu ne baawukana bubi nnyo. Kati n'omulundi guno bizonto era bw'onoonya YouTube channel yaabyo tennaddako, okusinziira ku mawulire ge twakafuna okuva abantu eri Kasuku n'abalala kuli Simon Palaata, mbwe bateekateeka kuzzaawo channel mpya singa eri ebulira ddala. Wabula kati ngenda kuddayo mu misa ey'okusabira omwoyo gw'abannaffe bano bazonto okulaba nti Mukama abasaasira YouTube channel yaabwe ekomewo, ate badde mbakole emirimo nga bwe girina okubeera. Mukama abampeera omukisa.